Dosanze even attendi ko mulaba yali piri mukaga nga ali mu gospel then na changa imba ten nyimba sene nzagala nnyo ne ku show zange zisenga we mbadde ibabadde yo Kati bwe tuna amana nga guno mukolo guwedde tugenda compiling amannya g'abantu bonna tugateeke ku kifaananyi kino tukiframinge bulungi kiteko. This paint was painted by Mr. Tony, UBC, Chameleon, John Wule n'abalala bangi nnyo. Then bwe tumala tuteeke piece eno ku auction era ssente zivaamu ziyambe muganda wange muganda waffe Evelyn Lagu okwongera okutereeza obulamu. So tuli basanyufu nnyo nti abantu bakijjumbidde UBC, Star TV, mwebale tukavalinga, mwebale chiwa manyi, katusabina abala wajiba chijumbile, kubanga chino mulamwa. Atenga fina tuli wansiwa mulamwa kwe, mwule itasee vivinda. Kade mwasa nikwe, kade mwye ya gali, kwa katunda insi ya fe, amina.
mwana batano bange nza stickman sudan aka sulight owembozi za marua mwebale kutwagala mwebale kola ba channel ya captain music nok subscribing a captain music era mugene maso temujango ku subscribing ene ku ebp 256 uganda wamune embozi za marua nza seka sulight wana eno ku papa sport unakolwa lero tuzo kubanga tuyamba sisa wafe jukira yagwa ko kukundiri government ya president Museveni elimbu yinza nemu yamba nemu janya bina kasero nadamu nadde nguru kadadamu nalwala ensigo jibaita kidiri abasigade babuza mu abachara wana ensigo bode manya abami bakala bana ensigo nedda na abachara no baina ensigo baina kidiri kata ina ensigo emu yafuna feri ya obaye ezala abalenzi obaye ezala abawala which I don't know nenga chembaga abanange bana ba mama lero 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 tubadde wane tuli wane eno era na ina chaina continue ngo yama muna yugana munno no iva wafe Evelyn Lagu bamujje Kenya Evelyn Lagu Evelyn Love oye Evelyn Love onako wetu bamusitumusonya sente okubanga afuna ensige mpya bambi temugana obulwadde bumamiridde obulwadde bumusobezzaako so mwene mbera yina bambi alina omutima omulungi yamba funa omutima omulungi okubagamba n'obo sizo Bible egamba obwese nga mukono gwa ddyo kumanyisa gwa kono okumanya so mwene mbera tuyambe Evelyn Love Uganda wafe kumanyika Evelyn Lagu was by the family Omuchara imbo bulunje nyo aine dovoze zimagala ko Eva ine bere banange Eva ine bere bana mamalisi bale kola nzi oh my god naja kuona in God's name we pray amen ah yeah kutubuli embera kuba Evelyn Lagu mukwano ko embera embera bayi embera yo kidadu bayi bade amalasira afu kipa njagala okwebaza abantu bonna abalaza Evelyn Lagu la When I was today, we were supposed to be having a mobile cover of Evelyn Lagu. Vibe over there, man, vibe over there. Pakanakati, Kivana City, Kizako, Vajava, from Mavajava, from Navandi, we were on Timo Mugavi, we were on Timo Murunji, we were at Gagava in Liba, we are in Mobile, I'm able to feed our life. The Mazima, our Robert Design City, we in Baby Fu, Munagina, but finally, if I can get Munakatemba. Ndi business ye munangi kubanda wa. Eh bacha bayimitiriza kwete kwete bila kasente. So mene mbera. Abantu baseleza wenyinji. Embe abantu kitofu mutu wa gerera ne mutu wa sente. Nenja kala kubategeza. Ndada zote ze mutu wa ze nyinyi. Ataze zidda mu muwe. Kwango mtu okutegeka ekibulu sente ze yitaga nyinji nyo. Kati omusajja akute milioni 2 ategese ekibulu. Ekyamazima namu ate mulese 2 oba 2 asatu. Kati tegala mu. Expense to take a musa banyinji ate nga nga mukutu wa nnyo kale ekyo toyinza kinonyeza muntu wabula kye tulina okukola olw'okuba nti toyinza kinonyeza muntu sekinnoomu tuteekeddwa okwegatta abayimbi fenna ne twekola nga tukola sako oba tufunayo awantu wetterekanga ssente nga munnaffe baba agudde ku kizibu tumuyambako nga tumaze ate kuyita bantu kubanga ekyamazima kiri tuyingiza n'olw'okuba ntuyingiza nga oli ayingiza ku besisi ya sekinnoomu sente zimugwako kale eno nansabye abayimbi twegatte tubeere wamu nga bwe tukoze olwaleero ne bwe tuba kutegekayo kasente katonotono tukategeke kasobole okutukuyambako munnaffe aba afunye obuzibu eyo gye mujja nenga embeera yesewa nenga kuluka akalulu amina wagiramu anti nagiramu anti naye nebaza abantu b'emakinge yade najiramu anti era nafundikira ndi wakusatu kyono kitegeeza tusuubira okuddamu okwesimbawo 2026 nzija sinnapowa kubanga nze nina foramu entuufu egenda okuddaabiriza makindye n'okugibudaabuda tusobole okutuvaako nawenawetutuuka bannange embeera bannayuganda n'abali era gyemusinze okubanga tulamuaba mwongere okubanga musobola okusindika obubaka mweyongere okusabuzibwa captain music mwongere okulagala Evelyn Lagu ne bannayuganda bonabonabona bali mu mbeera so Never the man who got a good one, just right, we're going to Samalua. Samalaikum now. Ah, yeah.